Yes, okay. Real Films Uganda biba kutusiza kentandikwa yaka sinema ko lwalero. Wasiranga tebase bokka. Base wamu ne Holy Angels ne DM Films ne bagamba bakutusiza kentandikwa yo lwalero. Bakaise home at quarantine oli ne VJ and drop microphone yo. Eroda jitwatandikira. Twatandika ne mutako omu. Wasiranga embera ino bwagitunuli angalinga ajekengera. Monigi badness ne bagamba yayiyo olugero. Yatudde wano enjala kyemukola. Tutandike kasinema wamulanga bagezaako kugamba tulaga ebyo ebyaliwo kwegame mu kaseera kali akamu mu ggalo. Kakati ebweru neiba baali wano agenda olya ye neiba naye nga neiba munda akubaganya majiko masepiki kati najjalye neiba ye ekyokulya yakijjeewa naye bwalingiriza asanga bese tewali kyakulya embeera ya muggalo. Lindako ampulira bulungi wali ampulira neiba najja kyava konkona nasituka n'ekikopo kye eky'amazzi. Owaayi mukulu kalemu nambange yesikola nti aba kulya nnyama. Obadde ogamba ki? Mbadde nze agamba bw'oba olina kaleka okulya konna osigaza munnange twasuza enjala tumaze ennaku nnya tetulya kuva mukulembeze oyo yatusiba. Kibi ekyo ate muli bubi. Kasooka nkwatireko wano ku kikopo ky'amazzi kino ate ngende ndabe nga nkuyiyizaayoku okulya. Mukazi wate ng'asigala ludda ng'ate alindirira kati kumbe neibono kibalajjana kiri akyegomba n'okuba abadde ateze endobeso ey'okuba munno ye alya. Nkole ntya ne neiba n'asooka atwaliriza ku lwendo lw'amazzi ate akasigadde mu ntamu we kati n'atuukira. Nye mutakasooka birowoozamu kaakano kavesi bubuno gyaka bwe yeesala kyaliwa bulinga obw'abaana abato. Owaayi ngenze n'ekirowoozaamu ng'eminwe gyensigaza mu giringa ebiri naye simanyi oba gwe ginaaba gikumala. Kati kirabo alina bbaawe neiba abadde ayagala kutegula naye akansuubiza naye waayi ekitali kikyo kireka. Ne bagamba Mr. Oscar ye yali DOP oba ye yakola ku by'ekifaananyi. Tuliko home and quarantine oba ati quarantine. Tuliko ebyo ebyaliwo mu kaseera kali ako mu ggalo. Ewaka wafuuka ekisaawe jjuukira teri n'omu lyakkirizibwa nti ate kuzunga kudde eno n'eno era ng'abaana ebintu byonna byonna baali babikwasaganyisa waka. Akina kusoma bitabo ku lw'ensonga amasomero gonna gaalinga maggale. Kati wano mwalajja ne mukazi wattu ali mu kusomasomako ku bitabo. Ono wuno abaana ne sukaali ate teyamuyiwa naye nga mu kino ekiseera bw'oyiwa sukaali muganda wange kakati ono aba ali wano munne kyabajja bulijjo mbadde nkwesonga owedde gwe n'ogeza n'ofuguma ekyo ekimwama mwanja kikuba nkimenya. Obadde ogamba biki? Kakati nono kyabajja gwe kwaje emyaka gy'olina ng'oyiwa sukaali gwe olowooza tuli mu mbeera ki? Tutudde waka batusibye ennaku 14 gwewoza ebyo wuuyo wena wamera amabeere kyokka weesiriwoza. Nkugambye waka twafuuka kugambe lutalo nga tewakyali n'omu ate kwegamba asobola kwonoona kintu omuntu n'akimulekera awo maama yasigala bakomekereza nga bwe batajja kunywa caayi. Eno bana basema omupiira baguzanyisa fujjo kyokka munnabwe ali wali asoma ku bitabo. N'agambye tulika home at quarantine ke kasinema dabayo bajja bagumukuba ani agunkubya kuno. Oliyo namugula amaaso
teri n'omu yamunyaga beefuula mu buno tebamulabye kyava asituka mulowooza olugambo baalunkubira nakwate kuba n'agenda munda gwe kino ekitwe ngenda kikuba kulaki olio ekiro ogenda kolaki kano kaloopi kalungi ng'agenda kunkuba ogeza nemukusangako ono kyava ajja ewaka kugambe buli omu aloopa kino naawe girira eri kati kwati kuba ogenda mu kiyungu ate gye ngenda okusinkana ono bami mukazi wattu ali mukugezaaho kuyolawo sukaali kakati gwe naawe obedda tuzanyira wali ffenna omupiira muno omukubye gwakimwe mulaba ali mu kusoma bitabo naawe ebyo si bigamba nti olambadde nkigenderedde leka naawe nakazi mukazi wattu ng'ajja kano kaakano bwona nolowooza wali wamunyaga ng'akwata kitabu kye ng'ate ajja ayitewo bano ng'ate basigala mu mupiira gwabwe gambye wakati wakyaliwo nnyo byakkola mukeera ku makya ne mukola emirimu gye mukola ne giggwayo aye ne musigala era ozanyirawo nga tewali na kimu kimuyinza kola mama agenda vaayo mwe bakulu kansuubira nti omupiira gugenda bamalira n'enjala kati mama ewaka kale akasente ko kaliwooko akatonotono akaali kasobola obayambako ate ebiseera bino baabano oyo ke bamuwadde ebyokulya ndowooza omuntu olero olowooza anakkuta kuuma ono abawulidde kyava avaayo gwe kano oli kasiru naye kantu gwe nakulesa lulinga onkubya ekipiira kyo nensirika mulowooza ndi musiru kyava ajja n'ayitawo ono yasigala atikka nakugambye kugambye tulikawo mati quarantine mukazi wattu ono gwe baatumya ebikopo asobola atotabulira banne kyayi kyava ajja ayitewo ataalabe kugambye embeera buli omu yagikwasaganyizanga mu ngeri emu oba endala ekintu ekyabeerangawo esukali gye mwanywanga ejiiko ebbiri yafuuka kitundu kyayo ng'ate kyali kwegaba ebintu byakwonoona n'agambye kava mu dm films wamu ne munigiba films saagala weerabire nomutaka atayiwamu kakyayi ate alabe batya bwasobola osavinga banne nga bamanyi nti era omugabi osooka kwegirako aye nulaba nti gwe weetereza mu ngeri emu oba endala kati kano akayiye sukaali kikava kajja muyi wajja nunajjawuwe seebyo mbw ate mujje munyo ayagala anywa atayagala alekeyo gwena wate kyayiwa muno omutwalawo oli yamuntumye jukira bano balinamu entalo kakana ate tekeyateguka kyayokukana tayisa kyokka sukaali ewaka wakawereege ekijiko batabula kya kitundu etundu kyazeeka ate nayiwa nekyayiwa oli kano kakyokoza muna naawe togira tolopa mama mumanyi nze mpa buukyayiwa mama kyava jja mubabayi wano mwafuddewo katale gwe mukulu jesi mbadde nange mulowoozezaako mumuleetere naye kiki kantu gwe mugola gyomugolamu amaaso kano ewakako keefuulidde ddala kwegambe kakiwagi mukazi wattu nakazi ng'asituka bw'oba oyiye wange kiba kitegeeza oba oyadda gwe singa onywa kyayiwa owaayi gwe sooka oleete naye omanyi nti omuzadde ate yabawo ate okumaakuma abaana ng'ajja akwata kikopo ate alabe nga kwegamba abagabira okuba nti no buli omu ate asigala ng'afunye ate kyafunyeeko sibatekeeka muyiye naye nempaka mweziri engeri gye kasemewenza sijja muno obanga abadde mulaba sijja muno naye ate mwagala bamumpe wano naagagaaso omukazi wattu ayitawo wano ewaka ebyokulya bitonotono naye omwana ono kati oluvannyuma lw'ennaku 14 nga zimaze oyitawo lockdown yasookera ddala nga emaze okuggwa tulina omukyalo omu gye twadda wuno esimu ono bwengikuba ki yekijjeeko naye oludde lockdown yaweddeko
abaina okubanga obudde bunaliwa gwe taata Kibero obulaba nayo n'omusajja naye musajja gwe wagikwata tayogera kati se bwakwata esimu takyajogererako kyokka ate bwe batagikutte esimu ate neweesiri alabika agiwumuza bumuza gwe taata Kibero tompulira gwe sewo taata Kibero mugezi esimu bwevuga ng'agikwata ng'agiteeka erudda kati omukazi yamumanyira omukazi ayombera kumukumu ekiki kati engeri lockdown gye baali bagitaddemu ate ng'ennaku zaali ziweddeyo gwe mukulu twetaaga sente ez'okukozesa ewaka tetugenda kuba ng'ate tweri enkuta kati olowooza ffeno tubaawo tutya kasookedde kalantiini etandika imagine sebo gye bakwatira era gye wasigala ffe tuli eno sebo tubonaabona abaana bantunuulidde nange mbatunuulira gwe mukulu tubaleemuko ku magezi bano abaana saabezaalamu mu kibuga newankwadde baatu obuwunga olowooza kwagirako sukaali yadde amata naye muntu gwe olabika katombulamu sukaali naffe kenyini twali tugula mugule sigama mbu bamutwerako kati neetaaga osindike sente ngulira abaana atilisitiko obuwunga bagira banywera ku buugi mpolampola omusajja gye yeekwese naye tayagala va ate gwa ye akola kuyenda ekiseera kya lockdown tetulina wadde ennusu emu bweti twetaaga ku ssente ez'okukozesa ewaka oyagala mawulire kufuluma kuwulira nti mukazi oyo afiiridde mu nnyumba enjala n'abaana kale kati linda kuziika waffe oba olabika kyoyagala taata Kibero naye gyali embeera sinnungi naye omukazi amumanyi ayomba ne bwanadde ewaka atajja mmuulabanga ati kyamuli olaba nkola ne gwagamba sigamba nti obaakola bonna bali waka naye oli gye yamukwatira ate bo abakazi tobabuulira kuba ensonga omusajja yenayina newoba oli ku kitanda omukazi ajja ate naakugamba nti batuweeza okozesa ewaka naye ngaoli ku kitanda kale ne tudda ewa Kalema omusajja mugezi naye omanyi nti biseera bya kalantiini terina omwakirizibwa kuva waka ono owano toliyo emizigo oli yagizimba ebyagifaako n'abyesonyiwa n'osigala gikama bukami bweba nti nkyava jja onye ebintu byomukyalo ka netiwaaka kakunoonyeza ate mu bifo ebimu kairakani ayinza okuntaasa nawudde ono kandabe Kibero ayezagala nate nogira Kalema ono yatera nnyo okuvaamuuko omulamu manyi talemererwa ng'ajja amuyisaamu olukumu akasimu ate kabadde ki akati Kalema munna Kampala owaaye Kalema okikoze otya muli muti eyo embeera bayise etya eyo ffe tetuli bubi nnyo badde nkubuuza nze abadde agamba gwe eno embeera etuyisa bubi bannange mukyalo mu kibuga nono mulabika mukyali kubulo imagine eno mukyalo muganda wange n'emiyembe bagikubira abantu abagituweeranga ku bwereere singa oli agukwatirako eno olaba ffe eno buli kimu twali twakyetegekera nze nali nateekawo emitwalo gyange nga 5 era nga ndi awo kugambe ono mukyalo naye bawulira naye ng'ajjukira Kalema musajja mugezi aba asikiriza neibawe kaakati okusinziira wooli kiragira ddala nti ebyokulya ebiwo bifuluja bufuluuji ate wamatuuka aleesa amalala gali gengedde n'okwengera mugatwale mugasuuleka musajja mugezi tapo tasemana owaaye obadde okyaŋŋamba nze abadde agamba enzigi tubeereeyo ffenna okiraba otya kubanga eno ewaffe tekyali kamere oba kalantiini yatuuka n'embitooka embeera bwekyo bweri kale bw'onaaba otuuse mu kibuga onkubirako ate ndabe nga nkupiikinga enesandyagadde atondeke munnanga abantu b'omu kibuga muli bazibu kati Kalema musajja mugezi takaaba eva buli kimu abakwalaali embeera emunyiga naye teyandyagadde kulaga muntu yenna nti ebyaddala ali bubi kale musajja watono gwagambye amugambye ajje mu kibuga aye balabe nga bakwasaganya embeera kuba yeri gyali embeera nnungi
ntuusa te mu kibuga kubanga n'entambula zennyini ate bunazi sigamba nti ziri west akisoba nankubi banazuukusa ndowooza nze nasooka ne bakema olugendo nakeera lukeere banaza okusiriza at least nga nfunye kumanya ganaatambula amata nkinabo kiganye nga naye ate nga nzanya kazaala nkufuna ate ka transport ne tudde ludde eno tuli home at quarantine akatundu akasookera ddala nagambye waka mukola emirimu ne gibagwako ne musigala simbaaya nyamalya koona wano baabano baana babeera waka tebakyali kyakola sigamba nti oba basoma sigamba nti oba waliwo ekyokukola kyonna mwenyi mwakeranga ku makya buli kimu ne mukikwasiganya mu budde bwakyo naye mu kaseera nga kugayo zigenda oyingira ssaawa 6 ne tukyali kyakukola buli omu atunuulira munne ate nno byatuukanga nga temulinawo kyakulya muganda wange tuba tuli wano waliwo booda gwe yatuusa ate ng'ebiseera bino nga bwobimanyi masiki muganda wange nga singa bakwatako nga togyambadde ngoba booda bamusasula abaayi bakulu niwe batakimanyi nti obulwadde bwasasanira buli wamu era ne mugwanga mwebuli gamba buuze mwekuume okuba nti no temweriranye eno ffe tuli mukyalo ebyo tetubikola nno ono yagenzeeko mu kibuga n'abaako kugamba ebyamanyamanya ebitonotono ebikwata ku covid abantu tokkirizibwa n'omukusembera ku muno yadde okumuwa akafumito era nga poliisi ekola ekisoboka okulaba nti amateeka gateekebwa mu nkola ne tudde eri mutaka ono kati yandyagadde okunaaba naye ekirowoozo ky'okunaaba kino bw'olowooza nti amazzi ge gatta jjajjange manyi yafiira mu nnyanja siyinza kunaaba ate muzina essaawa indako nkibalemu naye we naaba kati ate maama ayinza okunza kale nakirowooza ng'ayita munne awo gwe mutebisooko okimanyi tetunaaba mpalo leero lulo nawe ndekamu gunze yanaabye asagala weerabire gunze yanaabye nze yasooseyo naye ojjukira wajjidde okakasa bano banaaba mpalo eka amazzi gabatamu kale nja kunaaba mukadde naye ojjukira agadde kuba naabiddemu nange njo naabiramu baabano ewaka wajjudde fujja tojja kunaaba kale katulabe bwotanaabe nga maze okutobe katulabe bwotagenda naaba akinyuse ye olulwa lumaliriza togenda gamwira ate agaddemu akati obudde bwe busiba musajja mukulu omanyi mukana akaseera buli omu yakakasiza nti omukulembeze w'eggwanga ye Museveni nga newe bakuwaana ng'oli wani walwedi kale ng'ojja kugonda bali mukulaba mawulire kano kali mukufuguma mzee yatudde mukasaati ke yawangula mukabakazirwani takavanga mu 2019 So the question is mukulembeze ali mukwogera ekikwewunyisa omukulembeze ono yayogeranga naye nga bangi babeeranga batuddewo nga bamulaba naye nga neyabadde atuddewo nga amulaba akeera ku makya n'abuuza muno omukulembeze yayogedde ki ku nsonga yayogeranga mu luzungu ate nga oluzungu olusinga lukaluba era nga ba interpreter baluvunulanga bwe baagala kati laba bano efujjo libatta ngono basabula akoze ati omusajja omukubi oluyinawunga ani akubye Museveni agambye ki bwewendera bwe teweyimirire kiba kitegeeza akavumu natudde tekabadde kange kanzire ntyo balina efujjo ewaka nze yali ku mawulire omanyi olusungu luno olwalinga mu covid lwalinga lukaluba omusajja yatufuga omwaka akaseera jjajja alaba mumbeera gitunulira naye kubanga bukyanga abaawo kino ekintu takirabangako
omanyi nga ne bw'otegabukedde Museveni yalinga ayogera mu luzungu tewaliyo TV gye yayogerangako mu Luganda yo gyatunulira namugawaayi lwaki tonze vunule naye naye abiraba Museveni kwenyeenya mimwa ono lwakuba munne ofujjo liringa effujjo ani anku nabeera serious gwankubidde ki nkulabikira nga nze akubye gwe kiki tonkubye okakasa ne batandikawo olutalo kyokka bali balimu abaayi bwobuno bwesujjanga kugambe obwana bwenjala naye mmwe kiki temusobola kusirikako gwaddemu emisana ekiro mwonna mubeera mu busojja walikalika nemmwe temuwulira mama wammwe kyabagambye era nenkyabenkera nentambula nengera mu kibuga mu musajja azizzaako enguundi nkugambye buli omu yabiyitanga byamakulu naye nga tabitegedde yawuliranga munne mugamba waayi okimanyi baatugadde wali kano kalina effujjo ery'ekika ekyawaggulu ennyo kati dda wano naye mwana gwe guno omutwe oba nsinza namuzaala simanyi oba yakinawo mama waakyo era ndaabana abaana alabika babenda bwenzi kyokka nonna ekyanyizanga nga n'abajja okuinterpreting kati abasomako amasomero bagamba nti no tegagenda kubanga maggule bwasanyukira musekaki amasomero tegagenda kuddamu kuggulu ekikwanyisa singa obuuza abaana b'olina ewaka ani atayagala kuddayo ku ssomero ku baana abataano b'olina oyinza okugjako babiri nga bokka abaagala okuddayo ate nga nabo probability eri wansi ddala ng'olyagala singa ntuwako mu P7 kale at least ko kisobola omumanya oba kisobola kugamba okumala kakati teri n'omu yamatira naki mukulembeze kye yali asazeewo gwe n'ogalira abantu nga tebalina kyakulya tebalina kyakunywa golowooza bo bagenda beerawo batyo kati wuno weyongeza alina ku 21 wano muzeeyi we yali afugira ebituufu muve bino bye tutaayaaya naye wano mu covid yeeriisa enkuuli muzeeyi yabagala tugenda kudda mu mawulu ate eyaleero tugifumba enkya bino mubadde mugisule ebyakajanja ate kigenda kuddamu kubeerawo nga tukwate kubo nga tuddako erudda eno ebintu wabiwulidde omusajja sebo bye yayogedde nze oluzungu luntabula ate n'ekirala kimu akaleediyo kaggwamu amanda nze nno nekikwewunyisa ababooda bano omu yeeka aba yasoma agenda n'abulira banne kyokka alufunye mu Luganda agamba munne ng'amukakasa kwegambe nga gye yabadde abitegedde omukulembeze bwe yabadde naye nga munne naye yabaabo yamuvuunulidde oli omukulembeze embeera gye yabaddemu yalaze nti naali siyasi era singa omuntu addamu okwata ekkubo ate okutikka omuntu ojja kulaba ekinaddaka yagambye tutika ebifuluusi naye kankubuuza waliwo omuntu ayinza okukkiriza okutwala ekifuluusi kye nga ye taliiko oba muzeeyi naye agiremu mukwalabe kintu kino bwe kikola ate n'obudde tebwakyuseemu ate nono n'essaawa teyazikyusizza zikyali 12 kyogamba talina n'emu yadde zeezo Katumba musajja wattu naye nawulidde nga boogera ku kyakawunga naye kyokka naye yennyini alabika amawulire ayo gapikinza mu kkubo ng'ajja naye akawunga tulisiko singa baba kasobola okugattawo omuntu n'olyako kyolidde oba ffenna teri n'omu ali bulungi naye golowooza akawunga gavumenti eno nga bwesuubiza ebintu byayo biriweerawo ddala ebyadde abantu tujja tandika nonno okwerya naye mu biseera byabali abanyanya kyebakolanga kale musajja wattu ono akumando kalinga kagattangawo emisana n'ekiro naye sebo n'ekifuluusi omuntu kyagenda okuwa aba ayagala kikutume nusu oba 5 oba 10 aye mbo balira ne ku mafuta ebayiri kaliko kale nonno munnange kakati nno n'essuubi balina mu kawunga omukulembeze ke yayogeddeko era nga singa at least banaba bakaba bagabiddeko kasobola batwalirizaako ku nnaku oba tuddeko muja navaayo nsiibudde eri singa nzirayo ate nagenda nengera akaana kabandi olubuto ne lugira kale so singa nzirayo embeera ate ejja kunsajjukira nga tukwate kubo naye tuddako erudde no buli omu yeevuma
ekirwadde kya covid embeera gye kitaddewo mu ggwanga. Tuba tuli wano mwafunye empisa mu covid mu nyamwe gyali kakati maama ng'avaayo. Mama Faye obadde ononye eki? Era byebigere bino kyova olaba nkukedde suubira byenjagala obimanyi. Kansuubire okimanyi munnange kasente kabadde oyagala munnange ennyo nno omusajja yaŋambye ekiro bw'anaddira ndowooza wajja okatuweera naawe ogenda oyitewo nekirabika kisusse nedda munnange naye gwe buli kadde nenzija wano enju mugisasula emitwalo 12 kyogamba temunnazifuna buno bunaku jasi 14 bwe baasibye ne bayongerako bula 21 olombo yasibye nnyo ekiwunyisa balandiroodi bo covid yalinga tabalya oba mukolo batimukolo oba munamuna musiba muto oluboozi omwezi agubanja era nkomewo abantu abeetaaga ennyumba bangi madamu singa mmwe mugibeeramu nga temugenda kumpa enju eno kansuubire nti nno bamugisasula neoguba mwaka basi gibaguzizza mbanja etaaga era ebesigala yange kati gamba bbaawo bano abaana bamwe abatunulanga ekyonzira kinga babuyambi mulowooza nti wano kuŋŋaaniro ogamba njijeko akajanjako okitegedde nange nazimba sente sebo nzaagala ndaba kano tekanalya enjala ekaluma landiroodi abanjaziza kale nno nno ekuba omunaku tekya abaana mu kuzaala balinga balina abawagira kyokka nga n'akasembi akayingira katono ddala ate kati bw'ogattako omuggalo kale nno nno mwendowooza mubulamu omudaama mumuwulira buwulizi bagifulume omuntu tosobola kubeera waawo nga tofuna sente buno omunaku okabuka bwe bagadde nga landiroodi munnange agendera ku kigambo ky'omukyala kye yali amuwadde nti omwami ate akasimbi yagenze kanoonya ate alabe nga akamufunira naye ekiwunyisa mu covid teri n'omu yalinga akola okuddako erudda luno kakati ono ng'asanga wano omuntu enjala tulisiko bakinga nakasukaali yego okola ki gendi katooki kamuguddemu kati ngenda kulopa nti wadde ani alina sukaali kati nunno nange empaaka katundu nemekulo okakasa tojja kulopa ndowooza tumunuune lumu kati nga bajja kyokka buli kimu kyabwerinde baba bali wano kumbe kali ddala wenda nuunya nawemba kwasiza kambu lekanabe mumukono nawe kandabe muli ku sukaali mwe mumanyi sukaali ebbeeyi kwali nawe toyogera nnyo mama gyatuulira linda kandabe kati ajja gwe bagatta mu ddiru musooke muntu wana embatunga 2 nga badda ku sukaali nga banuuna enjala muganda wange mwalinga muli ekimu kimu ssaawa 12 awo nga buwungira kati ssaawa 7 kaakati tukiriziganye ku kintu kimu gwe tukumanyi buli otuuza omusango ng'ate ebintu obizza nga bamaliriza nga sukaali balongosa buli wamu ewaka embeera muganda wange olindirira ekyemisana nenuwulira ng'ofa atulisika omuntu onuunawo ku kasukaali ne kagattawo njukira mubeeramu eto ebirungo ebisobola atulisika okukuumakuuma swali wabeeramuko mubiri bageze mbozi badde mulamu ekinula by the way kugambye tuli kahome at quarantine oli ne Fiji and the incomparable kakati maama muno mukazi watu ali mukulongosa waliwo gwe baleeta naye gwe kano ofudde ewaka nekiki tuli kuki ne bano pomutabi muno mukozeeki kano effujjo likalinga effujjo ono ensanza eri ku yange sebo ne kansuma wangi akoze atya olujja walaza ludwera nawe tunakola emirimu kyokka oli wali ozaatamiza ntama babuobi ate nno maama
omuntu asembayo amwagala kale newankubadde kalina effujjo mumanyi nti abasembayo ate gwe kano yatagambye okulongoseza walongoseza eri mugundi ya gundi bagulubi naye kantu gwe kalaba amaaso genda eri omugolere maaso go obedda mpulira abaleekaana ze banzine mutulo wanya saawa mmeka zino zoozuukuse kakati nonne yava mu kibuga ye yamanyira kwegamba ebyokuwummula ate ekimala kakati ate wano mu kyalo abantu baba balina osikeera ozuukuka embufumbo bwo kambuuze gwe okiboona abeera nga omusajja si bwe yakusooka ozuukuka abaana b'ennaku zino mulimu kiki omusajja gwalina osooka okuzuukuka n'omutegekera buli kimu kyaba yeetaaze naye singa oba weebaka akakyamamerera bagamba tekagolola ate nga omwana omuwala avumaganya nnyina so singa nti oba tomubuuliridde wano bw'aba akyali ewaka most of the time bwagenda bufumba ate bakanyagamba kugambe ekintu kino kyali kyaviira ddala waka ate ngaewaka omuwala alabira ku maama kati ngaomwami ajja kaakasaati yagula ddiba takaviiramu ddala yekolanga vesiti yerumba ku bbala ate gyakomeramu kugambe buli kimu omwo niwaaye ggwe abaana lwaki temwewumuzaamu naawe niwuukiranga bo kugambe kwetawula eno kwetala kuleekaana kino na kino kale eyinza obadda ndi eri neebase obadde oyagala nkole ki wangi taata wangi mukulu sebo togenda kusobola kuzuuka oyagala kubeera eri mirembe gyo ate kati nzuuka enkole ki naawe nawe tewakyali kyakkola kwegambe singa bana baba batongezezaayo jasigala nga webaka bwe basi kwegambe bwe batyo ebibanja bibyeri bisika ati lisikuko tekuba ogende mu kyalo lima okitegeera genda okuleka ku ekyo golowooza otuggala kyategeezeza mbu ate webaka bwebaayo ennimiro atlisi abakozi tubasale ffe tugende twekolereyo naye kati ndabira ddala tukyalina makulu okitegeera kwata ku makya ekkubo kuzuukuka yera olujja wentu wakyaliwo omukazi oba musajja ffenna tuba twenkana bwatugalidde wamu tukyali mugundi agenda kukola waayi bwekusinda ku mbeera woogiraba singa ennaku zinaaba zeeyongeddeyo abaana banaaba balyaki naye nga mumwani toyinza munenya okuba nti naakera ku makya kwebaka atagenda kugenda ate kukola naye ate kati just omuntu okwogerako kyabanga ddi ekibi ngambi mbadde sina wajendaga nsonga lwaki wedda neebasa gwe mukulu ekiro kyonna kyonna wabadde ofuluuta naye gwe eva n'obeera mbuliri niwangira kasibira embale weegolwa bwegola zindeka naawe omuntu awumulamuuko njegazaki labayo yakola olubuto alinga eyeefumbira olira banange enjoka wezinyola aye gwe tubiveeku naye akantu tonkoleddeyo kyonna kyonna kubanga seewulira bulungi kale bakukyonjiyiza ne wekiba ekipupo ky'obuugi oyagala kyayi bwabanga kyayi yagenda okusibala otagenda kukola kamukuleetere omwami ng'asigala ludda obaye bandeetere kacyayi ate omuntu anywenyweko naye omukyala afuluma bwenaamu abaayemwe bwenaamu naamu ng'ajja oyitaba ebigere nga mbwa gwezeo ojja odduka buddusi mu kifo ky'okumpitabireri ekintu kya sukaali ebedda anageza okubeera mu kabawulo ng'aweddemu naye sukaali yaweddemu ate ye kamutebi kali ludda mugere musooke munfunire omuggo ewaka kugambe emirerembe ono asika eno ono asika eri maama takyawummulako eva abeera mukugambe mukuboggolera ono kuboga kati kunye bano naye banuunye sukaali buli omu yajjayo bwatyo wangi maama obadde ogamba naye mutebi naavayo kali ddala gwe
Bana mwe njagala mumbulire ani yanunya sukali. Kati neetaaga manya ani kumwe yanunya sukali. Nze sinze. Ne sukali. Ebya sukali simanya ate nze engeri gye singira na gy'abeera. Ajanone. Ani yanunya sukali kumwe. Gwe kano. Galamira wansi ma. Kotaka. Galamira wansi. Namiro. Yangu ya wangu wano. Mama nzani weka nkubulire. Mudebine nambiwe banunye sukali nzasaba. Namiro. Mama akuli. Manyi. Ne bana mwe. Waliwo gwe bamanya nti nono ye munafu. Tamugamba bwe ngula sukali wano munywa mukago. Sima munywa. Ne bana amazima genyini. Sukali bamununye. Nga mademulesi. Kati okukalawe bukozesa eki. Kati. Je mulaka tomanyiyo. Gwe nawe twala eri sukali. Nino muteekamu alina oteera. Nsubuga. Owaye gwe nsubuga. Soko olinde kondabe. Swama mundabe. Lindako. Leeta mpa. Mpa bino kutumye. Sisi lwaki okwe? Atumye buwara. Nsuubira nakutumye afu ne kwota nendaba afu. Naye ate bw'obuba batunda. Mama just nawe. Nakutumye na mchachu nakutumye supa. Nsubuga tolanga sente zange zokubyaja. Nsubuga ze yekanya. Kiri musajja watu bamutumye buwonge. Naye agezolanga namabiri yasobola okukola n'afiisako ez'ekindaazi. Omusajja ali mukwekubya amakosera ga tulinde ulenzi ajja kutaa ate wateera nange omukazi ono nja mulagako. Kanjukira abakazi babeera ne ssente enzibizi. Omukazi waka yakyalabirirawo omusajja engeri gy'atakyakola nga gyeyo kasimu. Lindako gwe nsooka embuuza mutyaba ono. Okusinziira ku mbeera bali agenda ogikuba. Kakati. Alo? Wanji. Ali bache. Muli mukyeri? Omwami ono. Ebintu ebyatabuka. Naddukira eri omukyala alinamu akasimbi. Munye embeera tajjasobola gikwasaganyiza ate mu maka maavu wayi. Niwe nange nkyabazabaza. Niwe ono mu kyalo jjajja woonaagize. Tukyagendera ddala maaso. Omwami alina omukyala naye ate mu maka gy'ali yamanya nti yeweka wasobola omutaasa singa anaabeera ewaka. Eno mbaavu tajja sobola neesimatuka mbeera ya covid eno. Owaye kiberu sooka ojje. Kitaawo sinina kye sitategedde. Zino sente mmeka kitaawo zaaweereza? Kati muzeeyi akasente kalina ku simu. Si mitwalo 2. Aweereza emitwalo 2. Si mitwalo ni maama naawe siga nti kale byetaagisa okusoma. Ate buno kupointi babugala. Zino zire ezibasembayo jasi bateekako nteeke zibeera mu point. Newedayo n'okola. Naye omusajja ono bamaze ennaku almost nga 15 tebalina kye bali. Omusajja asindise emitwalo 2 muyiyize ku ezo ng'addamu ajjaji bulugumi. Omwami aba ali ludda. Omwami bawasa muwase. Gwe mukulu. Sente mmeka z'otuweereza? Kansooka embuuze nkuweereza emitwalo 2. Bw'obeera eyo mu basajja banno oyimirira n'oyogera ntoweereza. Kakati kambuuze empale oyambala yakiba kireyambala sikati ne tumanyi ddala nti ddala oli mukazi. Kuyenye empale zigasiza za bwerere n'osindika emitwalo 2. Mpeereza yadde. Kansooka enkunyonnyole naawe. Bw'ogenze ku mobile. Owaye kwata mpola ebintu bino. Sente zakozesa. Tugira nnyo gwe lwaki kiki? Mwakubireko. Wabula musajja gwe toswala. Kuba wazimbeyo akayumba mu kyalo. Nolowooza ne guno omuzigo gwe tusulamu gugwo. Sawa webale kuzimba mu kibuga na mu kyalo. Kyokka landiroodi akeera tubanja wano buli lunaku yakava nawo. Natugamba tufulumye ebintu. Yesiwaayo eni nti agaba buyambi. Kyokka oli eyo nze ndyeno mbonaabona. Naawe. Nedda nkoye okwewozaako okwo. Nkoye eyo byonnyumiza. Buli kasaana wewozaako mbu sente. Olagira ki? Nsubuga sente. Kyana kwegwe. Nende nfumbe. Ani abuyizi?
buyiye. Mama no wenda mugamba efumba obuki. Kakati umanyie kuba munakutecha. Emmere yakunoonyeza mu kiwato nga mazina. Niyo nabona kufujuli balina ate obuwunga tabuyiye. Wabula kati mbivuddeko ebyakyakya. Kati oba mulya oba temulya mubireke. Nesonyi. Banga zikulemye otuweereza. Kakati omukazi akyayomba gwe mukulu. Bwira muko gwe. Ababanka? Banka eyo. Ababanka ngenda pasasula. Bagambe ezo sente temuli ezo sente temuli. Kenga yebuzabuza mwebadde ayogera n'ababanka mbuloni zimutuddemu. Sekyo emmotoka ziri nagenda nongira. Embeera okusinza bweri eno mu kyalo kitetuyimiridde bulungi. Nyambala essaati emu empale emu kuyimbi awo sina kyennyina. Kyali munnange webale kunkwasaganyiza naye bagambe manager oyo nti sente nzireeta. Ebyakyayi oba weesonyiwa. Ebyakyayi biveeko. Abaana banoonyesa n'ekiki kati oba bibawase muwase. Waba kyoba okola kwata mu nsawo ompe sente z'okukozesa. Kati mpa sente z'okukozesa. Naye kati omwami yawasa omukyalo ow'omukyalo. Alina n'omukyalo ow'omu kibuga. Omusajja batabadde yakasindika eri ekyebiri. Musoma mabadde mwasigaddemu awo ogumu ebbiri nga gyalaba ati naye zasobola bafunirako. Muze kansubira ezo zijja bamala. Nange kansigazemu ako omusajja akawuka okumusira ndabira enkyero ojja maliriza ozinsabye. Zino mmeka? Kyekyo kitwalo. Muyize ku kiwaya nange siimiridde gwe. Zino sente tusobola zikozesa. Kubanga abaana abali wano be wazaala ng'olinga akuwagira. Omwami ye muzaaza si mubi. Zino sente. Kubanga kati alabika yo bebi yagimala dda agiina bwomu. Abaana balinga 7 ataddewo omutwalo gumu ate nga n'abaana 3 tegusobola bamala. Yalinamu n'ebivubuka ekkulu. Kati nkole ndi. Mimi kati naawe olaba ffenna tuli waka. Bw'oba nkufunidde omutwalo kozesa ogwo. Mu kifo ky'okukola sente okuzitereka. Muddamu kukwana bakazi. Olina obuzibu bumu musajja gwe mu kifo ky'okukola nga ssente nomanya nti n'olina abaana n'okupulaninga. Abakazi babafuukira abakazi okwanya kuwoza byalooni nze yazikuliira. Ngera nkwana baliwa. Neno naawe oyagala okuyomba mbakazi kibenkwana. Kazi gwe. Bwana byeko n'abakazi bonna. Bintu by'okugereza. Olina obuzibu bumu eva kuyomba kudde eno ate bw'ogamba Kwata makubo gogende. wabula kati kyenda bikimuvaawo kawana. Ontabulira bwere. Ku nsonga kati mpulira buli wenkutunulako oba ontabula butabuzi. Adde n'akamu n'akeddagala. Kati mutwalo gumu. Kangende kuba nange waka wabadde wantamigwa ate okusabusa bikyayi n'afuuka ekizibu. Omwami yalinga eyakusse naye njaga gwesinga olumu ewaka. Ng'asituka ng'agenda. Tunalaba ate tudde wano ng'ogibuuza. Sebalesewo omutwalo gumu gwe guba guyambe waka. Naye nga naye musajja watutakola enkalira ze yali yasigazaamu. Alina famire za mirundi 2. Wano buli omu yamanyira obuzito bw'ekyo ekintu ky'oba olina. Kakati erudde eno nyoliwa konkona nagambe tuli home at quarantine olina vijje and weather incomparable. Abaye eno nga tetukyakirizayo bagenyi nyimiro yatabuka. Pinga nsanyisa okula. Kakati Obaddawo. kakasi katto. Ani okulagiridde? Naweleka wiki. Namera zokalabaye ne wadde n'ensalawo nzijja yanoga kala alinga akikira Uganda mawanga magatte. Nganda. Newamu kuba kifaananyi olina sooka teekako sitima. Ogamba kana akadinka. Ndaba avuma mu dinka. Kabadde kayitaayita mu maka nekansanga awo ewaka nekangamba Bridget omanyiyo kogwe yamanyi abadde alina empapula kugambisa leese ate nga waliwo azimuwadde kugamba okusobola ozituusa wano. Obigendo gyali era mulaba ate muwulire gamba kino omungulire era omulaba sanitizer simulabawo naye nga wano wensanzewo sanitizer tuula kyakulya ate lufunira kagambe n'embwoza wano twazirya amazzi gazannyawo nga sanitizer naye munange sibadde nnyo kyamaanyi jasa empapula ezo zibadde zindeese kale munange weebale ndowooza tunaddamu kaali ngazzaayo munange ng'ate atuusiza empapula naye n'oli akwata kuba okuyingira munda. Kakati
kajimu nkankubuulire ekintu kino ekyomukwano ne basikatiriza okugamba I love you okifuna direct kajimu nenyini kirevu linnya lyabongoka ali mukwana kyokka kikyotegeeza mu ekyo biki byotegeeza olaba kale nze muvubuka nakyasinza obulungi zino esaati siga nti nasikira nsikire nina dizayina wange ate wano tetusisinkana gwe mukulu bwonga mukusinkana ate wano tetusinkana njagala ojja ebbeesi tulabe nga tugenda wankoleyo ki gwe mukulu aye nakutuma esimu ya smart eno yaseereza esimu ya smart nasoose neyingira wano kapeesa sooka osome enamba yo egyo yagala layini oteeka mu smart ate bwefuna layini eyo naye nga nkutereeza gwe olina simu eyo sebo gyolese kati yaguze esimu teraba na sikulini osobola gira gikozesa ewulira mukyala naye kati kumbe smart yabadde yazze nayo kati kumbe maama ayita bannange amuleetedde Infinix nange kyewala nagambye ekintu kino nze akisingamu maama ekintu gwe kajimu gwe obadde okola ki gwe kufa ddi ng'obeera ne kajimu mukadde naye agenze najja mbadde ntandisa kisimba kirose kwati kuboddeeka kajimu ngaitawune nakiridde ng'alyoka atandika musajja watu pulani ze bazisazaamu abadde amaze okisimba ng'era muwala ajja n'amaze okukkiriza gwe tugende otunnyonnyole kuva ddisebo obadde ogamba ki abaddaani oyo gwe obadde nani abaddaani mama tewali gwe mbuulira ani gwobadde naye kubanga mu kika kyewamu singabangayo omuntu alina mannyo gangereka abaddaani oyo mama atabuse omanyi kyoli mukola nkubuuza toyogera tolina mumwa nkakazi katukabadde kagenza funa smartphone manyi smartphone esisimu nyangu ggula era n'omuvubuka agyeva n'agiwa omuwala omanya alina kyayagala ate kiba kikulu nnyo leeta kyokwesa jangu nga mama asooka kakkana naaki bannange mukasi watu okuza abaana bano sigamba nti oba buli mugubadde mwawo naye nga jjukira mu nkuza y'abaana yonna abaana nibwolikola otya oyekayika abeeramu amagezi yeka amanye ekyokukola naye nga osobola okubuulirira omuntu naye nga obibuulira mu kutu kuno nga biyitamu mu kutu kuli nze nanga neyayagerako semanyi ninaki kati yagala nakukwegamba nkaddiye nnyo okuba nti no sikyalaba naki nze kenyini zakwesangidde naye mwana wange naki gwekagwenda bamu amakulu kiki kyoyagala none kiwaka wano kyetutakuwa akigambe nti temumuwa smartphone kisaagala obeeremu ebyo bintu nakitenjaga naki munange olina osoma ebyo ebintu si birungi maama agezaako kulaba nga atirisika agezaako kuza abaana mu ngeri ennungi ng'omuzadde mukazi watu atuwa ekisoboka naki munange nkwegayiridde ebintu byabalenzi ebyo byokwedangulula si birungi kakati netudde erudde eno wali omutaka okunaaba kwe asooka kulowooleza si byakuva byeri n'anaaba ebyo bitatusaanidde ng'ajja bw'atuukira erudda wano nasooka ayitawo waliwo owaayi gwe situka kadde kakunaaba owaayi ogamba nze ekyo nze nanaabye kale sijja bano eva baba bakayana kunaaba nze nanaabye gobola walonza nzanaaba kale tonsumbirako nalebyo zinanaabye kale sijja amuleetedde amazzi wagokozesa yagendawe nakola loosi kati leero kale kansiibe okunaaba tulabe bwe seeba naye leero sijja kunaaba gwe jangu tugenda onaaba jangu tugenda onaaba ndeka nawe nvaako sijja kunaaba jangu tugenda onaabe togenda tuwunyirira ngaali wano kati maama nemma kiki ewaka tewali mirembe ono kyasimbadde muyita tugende tunaabe maama nanaabye oyo leero yalina okunaaba wangi
Leero yanaaba mama badde tamanyi ntalo ziri wano. Bano abampalo. Eggulo nze yanaabye. Oli abadde alina n'abali. Gwe tosobola kunaaba buli n'ekiki. Okyali mwana muto naye gy'otya nga toyagala kunaaba. Bintu bya mpalo. Muno aleeta mpapula. Mama nga jasume ku mpapula ezaali zireeteddwa. Bakola time table. Bwana bakula okuna mulala n'aba lwakutaano. Teri n'omwayagala n'aba buli lunaku. Gabayo wajjagayo n'agayira maama. Ese bana bampalo kati bali mukugagala okwesikambula. Mwenza kakanya akayimiridde maama. Efujjo liringa efujjo ewaka. Mukazi wattu abaana bamubalula omutwe. Ekiro akamere bali ekibo kimu mwina okuswamu bamwagala oba temwagala. Nga bajja tebasavinge ku kyeggulo omuli ekyemisana. Nagambye tuli ku kina Uganda home at quarantine. Ngagati waliwo afikidde. Mama abeze mmere naye takitegedde. Muzeeyi kavesti ye saati ekola munda ate engudde bw'emisana nekola ebweru. Ekiro bw'aba agenda kumbanywanyi ya afunayo ekisaati kye kyasulako engoye sizaakoonona bwe batyo. Mwe alo abalala bali ludda ffe teri n'omu amanyi gye bali. Kakati nono omulenzi omukulu niwe omugambye nti nalina okunaaba yadduse buddusi waka naye gwe kati olaba kinungi omwana sula ebweru. Bane tubeeremu ate amagezi ebintu ebimu sigamba nti nvuma. Saba otudde wano oli comfortable ku mmere oli mu kuzinyula omwana ali bweru teri n'omu amulabako. Muzeeyi ng'akomba kwerima ye nayina agenda okuddamu okulya ayina osooka okulaba nga nsuuga ali wala. Muzeeyi ankoze atya? Muzeeyi bakwata kuba kugenda kunoonya mwana. Omwana gye yabulidde teri n'omu amanye. Ne taata omuntu obadde atandise okulya emmere kano nga kamuswamuwaayi kansooke ntwaleyo oluutu emu nobasigadde mugira mulinda singa ate n'oli ajja nolaba ne ebadde eganye tumalanga n'omukyala alingiriza enkyala yabala buyembulumye edda okusinza ku mbeera bwebadde eyimiridde okuva ku makya bwebadde tebannalya obunga bwebaleese ate bayiye buyiwe nemmwe mwazeemu mulabako nsuubuga nsuubuga yabuze mwe muli kuba singa kitamu adda tumulange ku kizindaalo. Buli omu amaliriza okulya muyingire obuliri. Kakati ekiro mu kiro mukazi wattu yafulumayo naye omwana ono essaawa zino ayinza kubeerawa ng'akadde nno keetooloola
namwe alinze muli alina essuubi agamba mwana yinza okwata kubona akumawo ng'ate bo beebase mwalinda mwana naye ng'olowooza omwana alabikako. Mukazi wattu alaba obudde bugenderera ng'akwata kubo n'ate asooka adda munda owaye n'abatemu ate bano bwe bayinza okuzingirira naye nga muli ebirowoozo bimuli nnyo ku mwana kale nga gy'alabe. Jukira omwami yamugambye tukwate kubona oyingira obuli bw'owayo omwana tannadda munnange mbadde nsaba tonzigulira onzije neebake omwana alabise naye kati munnange gwe ngamba ngende nnoonya omwana nze mugjewo ekiro kino omwana bw'aba takomyewo saba omusajja naye bannange munnange nsaba omwana naye okujjawo ng'oyagala nzaale muzaale naye kitali ekyo namwe temujja kwebaka batalabise wano. Mukazi wattu nga gyayitewo ate agenda anoonya ensuubuga naye ensuubuga ono ayinza kuba luddawa ensuubuga talabika baabano kumaki nnyo ku maliiri mukazi wattu yasuze wano mu ntebe era yabadde nga awulidde oluggi olweggula kuba ensuubuga wuuna dda kumakya alina akasenga awo keyeekukumyemu maama wuuno wano mu ddiiro ng'asooba ajja ayitawo yesuze wabweru teyasuze waka mukadde yeebase wuuno asonooka bw'asooba omwana owedda mwali mu nju bwe yadduse yeetolodde bwetoloozi liirino obedda mu nju mweriri naye nga si oli efudde ng'eritaliimu kakati omuwala wa wano nga omanyi nti emyaka gino okunaaba n'okwerongoosa bibeera waggulu ddala nga kisooka kijja ate kifune ku bbugumu kinaye nga kigenda okunaaba nga appetite yeyaga ate eri waggulu naye nga kyetezi kirungi kiikino kyakuta emmere covid yakanyanga binyiriza bunyiriza sayo nga kikolamu kiri mukajjuza kakati mutaka musajja mugezi kati ayagala alaga mbu yasuze wabweru kuba ono yabadde yazuukuse dda yebukyowntakula nono akwata kubo ng'ajja ngono empewo emufuuwa ono ayingira munda nsuubuga yasuze mu nju sebakidde kufuluma mbw alage muno yasuze ate kakati waliwo n'abapangisa ku mizigo kyemmanga eno ye kagimu musajja wattu yeeyiiya kati kagimu ewaka ayina omukazi gwe mukulu sente zawakati nga tozirese mwanyina nti era gwe mukulu tolesewo sente z'akameeza embeera ne mukyalo yakaluba okimanyi omwana mulwadde alina mu lubyamira ate nga n'ekisujja kiri waggulu sente leero zigenda bawanga siina sente nange naye gwe kyobamanya kimu nze kale ndi mukulu naye saasira tulisika omwana mpaamu eddakiika 3 nina kwata kuba nkumewana atulisitiko nga nina kyenjiyiza naye ngekikunyisa kagimu ono eka alina omukazi naye adde ate kwagala kaana kato akawala kasobola atufunira kwegambe ziri zi smartphone kakati
tuba tuli wano omukyala w'omu kibuga embeera ebayinza landlord tagenda kujja bagoba mu nju ssebo agende ng'aseka mumwemi yali enaabumudde ng'akwata kkubo ng'alumba mu kyalo. Kale nammwe mweraba ekiki wano wakizito munnange taliiwo obyaddawe wano mumasikiza muzira kano kalina olugezigezi. Mumanyi nti embeera yabwerinde omuntu osooka sinaabako ate sanitizer muno ino gyoyitidde akawuka kaba ate kakutte aye ne musobola okukattirawo wennyini namala kunaaba naye nga omukazi aze ssebo tagamina bbaawe olundi ewamugjawe katujje tubeere wamu embeera ndowooza wetunagikwasaganyiza ayodde olukunkumuli lw'abaana ku baana bali wano n'emmere ng'ebadde temala ayongeddeko abalala 3 ffe ssebo tetugenda kubeera eri kusiibanja mu kyalo balima n'amatooke kyokka nga n'emmere y'eno naye bayiyanjira kano imba katunula njala. Tusanse bala banyabo. Kale nyabo. Namukasa twabakwatulira. Nyonge unange musiye mutyeyo tuli bulungi mujja na mujja njebale eno gye mutuusaako engalo kale namwe mujebale baabano ensonga enisitudde nenzija wano ekwatagana ku mwami wange tasobola kutereera yandekera abaana bano ku kibuga omukulu oyesebo yandikira abaana ate tuli mu mbeera ya lockdown abaana sina kyembaliisa kati kwegambye nninza olaba nga abaana bayinza okufiirayo nensalawo mbaleeta eno kyentegeeza njagala onnyinyonnyole mukazi gwe nti mwami Kizito ye taata w'abaana bano kati kankikuleetere baawo ye taata w'abaana bano babeere wano so nange nsazeewo okusinga abaana okufiira eri kambaleete nze ngende neeyiye gwe kati bagambye wano gye tulina ebyokulya nabe wano ajja kuba abalumi wano kijja kubeera kyamakulu nnyo okuba nti abalabako bw'anaaba abalabako ajja mmanya embeera ki gye babaddemu mmwe temuseegukka yadde ekigere n'ekimu mwe mukyala akwata bibye nga gyatandika sebaasitudde abaana babbaawe n'abaleeta eri mujjawe ffe tetugeddayo nga ne takisi tudduseyo mu nziru nebwe abaana be batunula katonda wange oba ate luyidde lukkirira wala sisitanguddeko leero omukyala kyogamba wano taata nawuwe wabula mulinde kitamu yajja bbi bannyonnyola akalenzi nono nako ke baleese tekeerya ntama aye lyerudda ku kyalo kagibwe bagenda nasanga boogere waayo mwendi muno enyindo yeyekiganda bwetomanyi mbeera bweri kyogamba muwamwe kafeetandika ku makya tewabiwulira mukulembeze yatugamba tubeere ewaka kogwe nze olwatuulira ekyo nentuula ewaka ono ye kafu yamukwata okuva ku makya mpaka ku makya era ye wamuwadde eddala ekitiibwa mwafuna kawunga naye eyo akawunga katuuka kyesagala nkulimba wabulako akawunga engeri ewaka gye tuliyo abantu abangi akawunga kagwerawo mu nnaku 2 bakanywako buugi kali so embeera okusinzira bweyimiridde nange nagulayo kiro nga 5 ate kati bazinywako buugi nga ntamaaso nga bagamba ate mmere famire buli emu ekaaba okusinzira ku mbeera eriwo teri n'omu akola okugjaku ababooda ate nga nabo bavuga bifuluusi omusajja olwalo omukanikira nagamba nzija omusajja atolowooza yandikira akasimba okuva olwo nemuleka agende ayewe ku kyayiya niyise butaddanga kenkulabyeko tugende yaabo babiri nze naawe nagambye tuliyo mu ati quarantine olina vija and the incomparable tumulumbye ddi kati obudde bagenda kubanja omanyi eno nina akantu kenabadde nfunye kensobola okugyamu akasenta takanalabirya famire enze mbadde ngamba ndowooza kansooka enveeyo bwe naaba maze ate okwetawuluzamu mu ngeri emu bwendala nja kujja nkusaleko
kale baako ono akadde kafunyemu kagenda abanjeeko ze yali yakola ez'enkalira ate zaawuddewo mwana gwe nga tuddemu olwa muganda wange kakati ono jjukira yalengedde kali kaganda koono nga kayimiridde ne kagimu kyogaa tolina kyoma gwe tumanyi bifa ku muganda we leke waawuliddeko nedda tulina kugamba wedde waka wooli oba obedda toliyo wendiira omusanze kati oyinza otya okuba nga tomanyi bigenda mu maaso wamu sina kyonna baabano nga muganda wo tebamukwata n'omusajja okimanyi muganda we bamukutte n'omusajja muganda wo naki ono yennyini nakiberu yennyini muganda we ogamaani kano kanamyepanku bamukutte naani wandisoose nonakumbuuza nze ndikuviire ku ntono maama wammwe kennyini bamukusanze ne kagimu oli bisaati nonyongereka luno luukato luno tomumanyi kagimu kato banangono lugituulako lusigala lulengeito bano bavuma baba nawe nimba nye nawe leka nakiberu tasobola kwagala busajja ngolo munnange yali yalusaba olusimu lwalulese nga talina wayinza ganira ate mama we yatuukidde niyinza newuunya omuwala yeeraga bwati okubanga ayagala ekasajja nga ku munnange abawala tebaagala basajja balungi obeera mulungi mu nsawo kaakati abaana bo batandise ate okubondingirawo gwe bajja mu kibuga nibeesanze mu kyalo embeera bo batandise dde ogikwasaganya nimanyi nti abaana batono ntala ate zitera kubeera ntono most of the times creatingwawo bakulu kakati omanyi ebbula bikolo birina byerizaala okikoze bulungi kati mumyungi mbono yayigiriza bano kali kansooke mbayigiriza nina wakalala kennyina bujangu wano ono munnakibuga kyokka yalabika ekyalo olabika ekyalo oba bannakyalo mubalabika ate ekibuga kati mukwatawo ndabe nina wano kenalaba ali mu firimu abagenda gwe olina amagezi ono yabadde agize nangamba tugezeemu kazanyi kike mubadde muzanyi ani yalagire okuzanya ejerezanya ani yabagamba okubizanyi ni wani waka mumpiteko mwitewo owa kiberu wazeddi era ninakulese mama wamwe yabalese omusajja agenza okudanga abaana be yaleka mu kibuga ate bali wano nagamba nti abalese gwe mwana nabasitula okimanyi bakazi bazibu kati omusajja agenza okudanga abaana babamusitulidde nibamuleetera eno mu kyalo ng'atuula kati ategedde nti kaweddemu omukazi tajja manye ekintu kyewebalama ti most of the time kijja nnyo oba egenda ate mukwasaganye ebyenkatika mukulu kambuze ng'omusiri wali onoonya musika oba wali onoonya baana bawala nti ensaala gy'ozaala onoonya baana baki onoonya baana balina mannyo gangereka oba bamwa gwa nakimu nalyokaziikula ebyama byonna naye omwana talina kyayinza kunyega nekugamba okwenda ono n'oli n'oyagala ono baali bamunenyanga awakana kati nono yamutama ntengo emiruka amagombolola naye wano teri musajja ayinza kunyega okujjawo nga weekaza nnyo aliko emipiira anoonya kyayinza omuddamu obula takiraba nze bazukulu wangugwa nze osuubirayo nze okulera bano abaana ekyo kikafuuwe mukulu mwami asirise ero bw'aba mukazi wo nga yakwata ezo ezaala zeezo bw'aba oli ye mukazi azaala abaana bali sisobola nze kennyini kubalera nawe balina kubeera na mama waabwe ngaabange bwe bali nange ekyo nkikubuulidde
tetugenda sobola wano kati ne mama kibi ngadde bali owaigwe esente zibadde nkusindikira musobole okusasula landlord oyinza otokwata abaana n'obaleeta mu kyalo kiki oyagala okunkola kati nze obadde osuubira nyinza kukola kiku ekyo gwe ate mbadde nkusaba emmere ekimisana ezo emmere mbadde nga nzikuteera niwankwadde kale mbadde nziteekako oluvannyuma lw'ennaku 5 ezo mbadde nga mwina nange nasazewaayi babeereyo gy'oli osobole omumanya ebintu bino byewakozemu tekyabadde kirungi ati lisiko kale walimpisizaamu akasimu naye gwe nokwata kukwasa abaana nobaleeta eno ekyo si kirungi essimu nnungi nnyo okuba nti no gyokozesa kale wadde oyagala kugamba eki nakuba essimu naye wadde ozifuulanga bize bwalabiriza nno omwana w'omukazi oli oba omukazi ewaabwe baali basese omukazi ayomba ebizibu byonna byogenda okutuusa ku baana bange manya ebibatuukako bannamanya gwe bibatuusizzaako kyokka yabalina ale kabazaala manyi bagamba yeweeza omubago bazikuba ebisolo bisinga eddiini emu egamba kati bwabatta bweba tosobola labira abakazi babiri obeesonyiwa kale omwami akasente kaaliwo mu kaseera naye kalantiini eno neereeta obuzibu keri yalina okunoba maka agamu asigazeeko amaka agamu kuba omukyala naye yabadde mugezi yeekuta obukwasi baana n'abaleeta eno agenda ate yajja asobole okweyiya ekyokubiri kigamba nakolera bizinensi n'ogisuulawo kakati nnono nga omanye nti embere omusajja yali yatetenkanyayo kyeyatetenkanya n'atandikira omukazi bizinesi nyinga bwebamanyi muzisuula bakwata kisooka nze nali neekakasa nti embeera embi bweba etuuse omulimu gwe ekyo kyenakola kyali kimu eyo yali inshuwarensi yange nga singa embeera bwetyo ebaawo ate ekyo kyekisobola okugattawo oli muntu mukulu kubanga n'ebirevu olabika otandise kugamba okujja envi so nolwekyo njagala oddemu amagezi abaana bewandekera okumala kugambe wiikisi 2 nga tokyajja waka mbadde sikyasobola bawanirira gubala emyezi egiyiseewo naawe olimba bizinesi gye nakutandikirawo n'ogira ne famire eyo mwali mulowooza ki nyabo ebyo byonna wadde ng'okoze bwotyo naye ensiimi okyokoze kati kabaffe naye sikulabanga wange ng'ozze okukaabira nomwami akalambira oba akoze bweti tonnenyanga ekinagwa kyonna kyonna ekiba kituuse ku baana kiri gy'oli ekyo njagala okimanyi kubanga kyobamanyi bw'obaleese wano si wabajjajjaawe bwobula wamugjawo ayinza okumala omwaka omulamba oba ebiri kati ebyo ebizibu baaba nange ngenze ku bizibu byange naye nga tudde eno kano kakaluzunza mwana ali atya mwana mulungi munnange ali awo kale bumulumaluma nekyenjagala munnange waliwo ekintu ekimu ekitali kirungi naye mpulira muli oba nkyogere oba nkireke waliwo ekintu ekimu baawo kyakola omanyi kalya kawala kannakiberu namusanze nako munnange aye nga nzisagala mwawukane lwakuba nti nno kawala ako kato nategedde lwaki omusajja otakyabeera na ssente lwa nsonga ya buwala kano sebo keefuula mu kalungi eri buli muntu guno si gwe gusoose era nzemu nembasanga nga bali babiri n'omu ekyebiri kyokka omusajja yavudde ewaka nga taleseewo yadde 10 naye katunula sala ali mu kusaasaanya nsimbi ng'eno omwana talina yadde amata naye gwe singa olaba kuli eriwala lyakola liyegumya mufa ku muganda wange bino byodde n'okusiba ebitambala ng'olinga ekisiibwamu kati nze kigenda okukola nyina kutwala maka g'abali ate omuwala gy'ava ogendeyo ndowooza gyonna asobola ate okwogerezekanya n'omuwala asobole omanya nti kagimu nti alina omukazi netudde eri ono kiberu kiberu mugezi muzibu ekibuga bwekiberemu obadde nga anoonya ennago n'asigazaamu at least kakasente naye mukyalo giyeze tewali yadde 10 gwe kyotegeeza eyo muvimba nze eri okubeerawo nga sirina at least ko ntunda firiji
naye nga laba yayogera nga newe babadde babulwa ekyokulya nga gyayiye obuuza Namiro wa gyali oza tugende tusooka tumulabe naye nga siyinza okuba ate nga ye amanyiwa akasente maama wo ayinza okuba nga akatereka naawe leka kali kaana kato tegasobola nemamulawo tagasobola kateresa sente bino byegamba nze mbimanye buno obuzanyi bwagabe bwabazadde awuno wuuno eno nze sikyakula amannyo gaggwamu dda kanaawe kyogamba tolinamu wadde erikuluma kale kyogamba tolinamu wadde erikulumamu akati kakati kibeera muzibu leka tunyenyemuuko atulisika erinnya limu tusobole mmeso twazagira lino lisobola kulumaanikanyenya munemanyi omanyi ennaku nyingi eyinza okupankingisa evvungu ogenda onoonya ani ayagala omukuula amanyi nyenzi olaba alinamu abiri ate agabiri gasobola okukola ekido kale kyetugenda okukola kigenda kuba kimu genda ofune evvu erinnya eryo nze manyi nze sungula erinnya lya sungula gwe twala eri ekito kyabasuubuzi nsobono amanyo gampaka gajja kunyenya osaage gwe ne bali baddamu kwatavu nyenya lijja mala ligire kale awo wabaddewo sente kubanga bwotereka emmese zikuwa no yavudde mu kibuga naye amagezi gamwesera bwesezi olise bayagala nyenyise munne erinnya ennaku eri eno mukyala ate esingako naye mu kibuga bano jukira bendi bate ye batwaliriza kakati mbadde njagala kundagirira wa mukyala Namigana kakati batompiira musajja wetu nsubirwa oyabuuzani abadde abuuzani nsobagala maama abadde abuuza mukyala Namigadde naye yankabadde maama nze wano nze akyasinza omanya abantu kati kano jjukira kadisimantola kalungi ko kaliwo kusiimuula busiimuzi buli omu nidda nze nzijukirawo embeera waliwo wekutuusa n'onoonya muganda wo yonna yonna gyaba yabulira kendi okusinza nti embeera ewaka si nnungi kakati mwema ate siwaviirayo mwakabuliriro munange nganawadde bamuguseeko ekyokulya kyekusika muguwa manye otuuke bamuganda abaana ne bakulagirire bakyamu basobole osigaza ekyokulya obukyayi nga gyendi toddamu ebintu ebyo byokubula tebiba birungi munange embeerayo nyenza okuwulira mbaddeyo munda nyinza owulira eddoboozi nga liringa bwe liryo lyennyini lyemanyi manyi erinnya lya Namigadde ngeka gwatera okuyita erinnya lya Namigadde ate wano ku kyalo teri n'omu alimanyi bampita maama Naamu buli bampita maama gundi kyalo era wempuli alikonyeeko manya lirya mmere baadde sobola sigalayo mu nju wempulidde erinnya eryo baabano kakati abagenyi beeyongera ewaka kyokka nga n'ekyokulya ekyawano ate atuuse yabula sente ebigambo n'abisuubula embeera ate mweno nga atilisiko mweno akaweewo atilisiko ko kalungi bano nga basigala mu ndiba ng'ate omugenyi bamukwasa kubo ate kumuleeta eno munda ekindeese sinaba kikwanjulira naye nga kwokujja mbadde nzize bane nga obuziridde munnange tusanyusa okulaba abeeyo munnange eradde maamu nyoga emirembe
embeera eri etya munange nina okulaba ku muntu owuli essanyu naye olinda akadde kali ng'ate embeera ezeemu esowaani tuli muno tugezaako n'ogenda yekeyo mu nnimiro nobaako kyoyiya obafunayoko muwogo oba ebiri oba esatu nemujja ne mukozesa egyo nga gyate ayita omwami omanyi kati obuzibu obuliwo engeri gye tuli mu lockdown omwami mwali omwo yeebase kale eyo ebikande bingi naye ssebo lyaganira ddala okugenda ate okubaako kyerikola kati omwami besiti bagimulokingirako tasobola gijjamu munange tusanyusa okulaba naye ate otusuuliridde baba bano ne basooka bebuuzaganya munange naye mukozi baze yeetise weetisi kasawo nimanya ne ku muntu akyala mukaseera buli omu kamanyi nti nembeera esika yakusika muguwa ono nsuubuga neritoolye waigu gino lwaki wesika ku muntu yawedde dda jestingize bugizi wali nekigira wairi wadde banga ddere onga nyina nayagala kwagaliza jasi kusaba kugundi naye embeera ekyamugala ono gwe tola nti ebirwadde bibaddewo naye buno obulwadde bwa covid kano kaba kali eno kagenda owulira mama akayita kitowulira gweginoyo mulowooza baba ayita mutebi kiberu nagenda kiba kibi bano yiwe buli we wakwesikambula omugenyi atuuse ovanga ne ku mugenyi akyala mu biseera bya covid nga talina yadde akaveera abula okujjako ensawo yeraga nti nno naye gyava embeera sinungi ina buzibu ddalu anange omwana ono neddamu mutebi ati omulabo yemu baabano omuntu ayituddewa muyita babayite anange omwana ono neddamu tola gwetawe nakiberu nga tajja abuuse ate kukojja owaayigo okuliridde nnono ddala kano kakalifujjo eno ntuno gikatunuuliramu nizoomanyi wekoja jukira kamukubya omupiira tebakaganya keeriranya kuba bakamanyi kuba bakaliwo okutabula kakati olunaku olwaddako vanyuma lw'omugenyi ate okukyala twadde eno kagimu nesaati talina nsonga lwaki abaazi ono n'empale yayambala ku mulundi guli n'ekulutu eri n'ewiiki eri n'omwezi oguwedde zeezo paka lwonakutuka mukyala kyava avaayo munange omaze nodda osibyeyo otya munange nkooye owaayi embeera okusinza bwempisa buli yankooyedde ddala omanyi ebintu bino bikooya osakangenda te kuleetere ku kyokulya awo osobole okuddamu okwo ku maanyi nfunira akokonyana siri bulungi naye ogiraawo n'ebikopo by'amazzi ndowooza nga 2 aye nendaba omwami atuulira erudde era nga omukozi omukyala saludda jjukira omukyala bamuwadde amawulire nti omwami alinayo eriwala eryebitugula ebintu lwejja mutunuulira nfunire ku mazzi awo atengire omuntu ate nova gyova ate nofuna ate ku kyokulya giregiregire gwawo omukyala aleeta mazzi baabano naye ki ekitonde ekikazi onakimanyi nti baawe yabadde n'omukazi naye talina nakimu kyeyamugambye waayi kimala
bw'ozirongoosa ennyo ate olumuto okuta n'ekirungo kiri ekitegeeza okulya tekibeeramu nnyo makulu. Omwami ajja agenda osaanukula kati kansooke mbuuze ndabika emmere waleseewo bbanga era nenfumba ebbanga agenda osaanukula ku yokubiri tekuli musajja wati obadde amaze okwetulanga amaze okulya gutya omukazi tikwata jawo tatwaleni namukoona biki byeŋamba genda omwami abadde amaze okuwetuluninga kugala agenda kulya akamere n'ekibamukoze netukwata kuba ate kudda ku maka gano. Mukazi wattu ali mugeza akati kwerongoosa nga kiberu tajja owaye gunakazi emirimu wano oli mukozi enkola gyokolamu olinga muddu omwami ono okuva lweva mu Kampala bano yeefuula konsultanti tingoba amwebuuzaako gweoba olina kyonna kyonna kyoyagala oba weebuuza ku kyo oba weebuuza ku kiwendi tokyagendera ddala mu maaso naye ka sinema kafe kano home at quarantine okuddako munda akato kanzika tukabadde kamanyi ate ku ssowaani kuliko ekiriko nze tukanga essowaani nkalu enjala ekuluma gwe mukulu ani yalidde emmere yange nze sindeka sooka ojja kubuulira ebyadala by'emmere nagiridde naye nange nabadde enfa ate siyona endisinze yagimazeeko nze naliddeko muno gumu era endala oba togisanzeeko simanyi eyi kakazi katukakwate kubo kadde emmere yako kabadde kagiterese okuddako eno munda nagambye tuli home at quarantine embeera kwegamba eyala okudawuni eno buli omu empisaamu gyemuyisaamu ewe kakazi katukanakazi ate kalwadde eruda ku tv buli omu ayogera kugambe ku mbeera bweyimiridde mu ggwanga okusinziira tikugambe ate covid yali akutte akati wansi ne waggulu mukazi wattu engeri gyakola ennyo ate kugambe ewaka eddagala eririwo lyo lyebogenda mu ddwaliro nibo bapimiranga ewaka ekikebe kiramba ekya panado kati empeke kyekava kadiisa eruda mu bbeere nekanywawo amazzi nekaddawo kyokka nga zezino ezimu ku ezo sayinsi eziraga omuntu kwegamba okusinziira ku covid ate omuntu embeeramu gy'abeeramu kati olunaku olulala mukazi wattu ali mu kwewuunya kusinziira Katonda enkolamu gy'akolamu ebintu bye balina ebizibu olw'okuba nti nemmere teriiwo ate okuba nti neera bafunye n'omulwadde waka baabano mukazi wattu nakazi niwaayo gwe lwaki tofuluma yakati lisikakawo ne kakufuuwako okimanyi nti buli weebaka ennyo ate we onafuwa omulwadde ayoya soda eza soda teziriiwo kimanya abalwadde soda babubagana amazzi gabakolera nnyo
ensonga olumu gwe bawetaaga mubiri. Omulwadde obulwadde bubadde busimbukidde mu giya tunoonya zaakulyawo za soda. Omanyi buli omu most of the time bw'alwala akozesa nnyo eyo chance. Yuba nti nalwadde n'asaba buli kimu kyayagala naye gana amaka n'embeera engoya gye bagoyamu. Made in India. Store in a cool dry place. 500 Store in a cool dry place. Keep out of reach of children. Hey, one. Mutebi? Abana. Wanyi baba? Ita Namiro mujje. Namiro? Wanyi? Baba tuyita. Nagambye eva muri films ne DM films. Twetuzanya. Namiro atali ludda. Namiro ali ludda. Yangu wangu nawe. Nonajja? Mama, tuseko wali bageze bulamu. Naye nasooka abuuza maama ate baba mulabyeko. Balete ebyokulya ngina kuba waako. Kati mbadde nga bamusoka mu miriro ku mpeke zino muzinkwasaganyizeeko. Singa bandetedde ebyokulya byange temweraliikirira. Ono mugezi empeke taza kyokka nno obulwadde bweyongera kukula. Kati nga gyataawo n'empeke emu. Mumire bumizi mukinga kiri obugattizi. Kati mumanyi nti n'ebyokulya aye byagalwa eri abaana bato. Nga baada kuddagala bamire. Mama basinga okulopa mu. Alika nawe ngenda kuwa kuzeeka wungezi. Ekyempeko obemmere. Raze fana barade. Fana beka byomulabe. Zuga. Babano. Kakati nno. Embeera okusinzira waka bweyimiridde. Balwawo nnyo okulya. Maama agenda okukwata ekkubo okuva gye yalaze. Ono olubuto lumunyola jjukira. Amize empeke nga tannalya. Kati empeke zimunyola. Nduwira empeke anagenda kuwuma ku byokulya byonna olwese. Katonda wange. Omwana ayagala kunzitira mwana. Enjala ekutuma nekukyota asuula ekola olumu ekiyinza okuluviiramu obuzibu. Kakati na maama akasitulawo ate akatwale mu nju. Abadde yeesunze ebyokulya no n'agenda omumanya nti no birayika biguddemu ate gwoziriina. Nakazi ngaddawo. Maama agenda okujja nga nakazi n'omutwe yagubise. Baabano. Maama nawe ndeka neebaka omusujja gunnuma nnyo. Gwe. DJ wali okirabye ng'omuntu atali mulwadde ataamira empeke ate n'ogattako n'ekirala nga tannalya. Ndaba kano naye nga njala ye batuusiza ku kino. Maama agenda okukwata ku nakazi. Nakazi nono nga teyeesika. Nagambye tuli ku kitundu ekisookera ddala. Kakati nno omwana obulwadde bukuulidde ddala. Bandi bamuwa eddagala naye nga ate ye erimu alisula ate eddala aligabira banne ba. Eddagala badde alimira. Kumbe eddagala nange nalimulekedde naye simanyi kikituuseewo. Gira ku kiddwaliro n'asituka. Temuntwala mu mpiso nze. Ngambye ekisula nakazi abadde afa. Nze ndi mulamu naye mukazi gwe lwaki ogwetegerera kati omwami yaloosa nti tuli mulwadde kiki eyagambye kati oli yeyangaye nti ndwale bwenalwala mujjagula ku soda ewaka obubadde kyabadde wekiti kagezi munyo eyalusomye wangambye nzije mu ofiisi osobole okunsoma kati olaba kyogenda okukola ogenda kwefula ng'omulwadde ng'ate siri mulwadde kagezi munyo kyogamba tosobola kwefula ng'omulwadde yeyagamwadde namugamba gwende weefula omulwadde toyagala kunywa ku soda naye ate banampempe naye ate oziwuyinza ova mu mpeka kikangu nnyo ekyo kyempeke kyangu nuyasemu nosikasuka ebbali bwe bazikuwa zikasuke kati kagezi muno kiberu bwe bamujja mu kibuga anoonya engeri ki gye basobola okulyamu ku birungi
guli mukulu wabwe osobozibwa obulagira bali baana bato ogamba bugambi buli omu ajja afuneko emu nibalimbiryamirwa ku kintu kyonna kati empiso kyokka ekintu kyokwefuula obwefuuzi ng'obwo kisobola kukubya mpisa kagezi munye yagamuwadde nanyini consultation kati bambi omuntu waba ava mu kibuga most of the time banja bamukiririzaamu muno yagatutte omwana wange musaza ali wali ku lubalaza yenyola okufa obufi kati onatte ne banne olw'okuba babadde mu kabadde w'okwagala okulya ebirungi amagezi gabadde gassa omwana gwe n'okwata empeke n'ensuwa omwana muto ate nga ekisingira ddala nga tannalya taata mbadde nsaba kunsonyiwa munnange gwe kati gwe olabika weetaaga mibbi bambi akato gawulira empeke zikanyula ate nga n'enjala kogitadde kino kyatwalira ddala ennaku 3 baabano basiba waka watali kugamba byakola biri awo nagambye tuli home at quarantine olina vije andre the incomparable baabano nagambye kasinema kava muri films wamu ne DM films baabano kakati waliwo abakungu abazze naye balina kyebatategeera omanyi nagambye ebbulwa bikolwa kyekintu ekyasinzeeyo obubi kale taimu yawe basobola negispendinga wano okumala essaawa nga 2 ng'eno ekibaleese kizibu kwegambe kyakumanya bukabuuse ate ng'ekisinga okunsanyuza mulinzi yakabuuse amazima baabano zakazanya kukanyimiranga kankubyanga kakati nonno nga tebatandika ate kwogera kagwo obuyoga banoonya kunoonya kibokuzibu teyina kyamakulu kyebagiridde tata waali aye muzeyi waali ajali gwe tebagaana okwogera nti singa gwe lwaki tuba tulimu nyakali kagenda munda tekayite taata embeera waka yaabwe erinde nyiri ensimbi gye ziri ez'okwenyola baabano muzeyi tavaayo abaayi banywanyi ate lwaki mwakomyeni mu lujja nonsanyusa obalaba mutya eyo munnange baabano ebyadda munyiridde naawe togwako omubiri waayi ngezaako naye ate eryo linsusseeko naba oli simayire ekoma mu matu olabika bulungi nonno ddala kana nti nerabika ekozeeko omulimu ensonga ogimanyi ensonga tuleese ndowooza tetwandiyagadde twenyonyoleko nnyo naye omugagga atubanja naye batubanja sente iridde tuli bubi ebyo naye ebyo nange nembaddeko ezo nazo nzimanyi ensonga zammwe zembadde ndi mukolako kandabe ninako kati mulindeko wiiki eno ng'engifundikira naye wiiki ejjaawo wenyini nga yakatandika naye ngenda gimpa naye kati at least tufunireyo ka transport at least kamafuta agatuleese gasobola okukola naye omusajja obudde bunalowooza kintu kirala sente twazikuwa baako kyotukuba at least temutya sente zammwe ngenda ziba ekyo sente temukyeraliikirira temufaayo sente zo ngenda zibafunira temufaayo kati naye bazera we yabazzaayo naye ngendi eno nnoonya kyerinzisa abaana ate nzikwate nzibawe nga tudde erudde eno nagambye tuli ka home at quarantine oli ne vije andre the incomparable kakati kali lugambo
ngasitula mwana mama w'omwana olaba amakakali wewe nyini mbana kiberu akawala akakwagalira omusajja akalemeseza muwala watofuna amata ebyaddala olaba kale sandi agadde kugambe kwawukana na banna kiberu banga ffe tuli ba mikwano kayinza kasankulengezaawo munnange ekyo ndowooza kijja kukumala anaye teweeraliikirira nkase ontuusizza nze nyina kulindirira wano kakali lugambo nga kabaka eruddako wekayimirira aye omukyala akwate ekkubo agende asisinkane omuwala amwagalira omusajja amulemeseza okuba nti nno atulisi naye abaako kyafuna ekyewaka omukazi takwata kkubo ng'ayolekera amaka gano ng'akonkono baabano maka gajjudde ebisibukano omukyala amwaniriza munda bwatyo ng'ayingira naye ekimulese wano ayagala laba muwala woono uno naye tusanze kulaba eradde kiki ng'olabika olugano lubadde luwanvu olabika nga akooye mutaali atya nga bw'omulaba munnange waliwo ensonga ezibadde zindeese byebigere bino ate ensonga ki omanyi muwalawo yatandika okuba nti nno kitaawe w'omwana ono alinga kati kwegabe mukazi we eyamuzaalamu omwana ono mulaba enviiri zino okusenyuka n'okukunkumuka bwe ziti kiva olw'okuba nti nno sente zandibadde zimulabire ate muwalawo gwe bazimaliramu taata w'omwana ono buli sente yonna agimalira mu maka ga famire eno erina ebizibu muganda wange naye waayi naye ekintu kyoyogerako kandabanga abuze naye nga omukyalo yasangako omwana we ng'alina kagimu ono kati ng'ajja amujjukize nga bwe yali amusisinkanyeeko kati mbadde nsaba omwana ono asigale wano esente ziri ze bawoli ng'akaana tekasiikula mulanga maama akaleseewo nabo nikibazo ojja kukimenya nti abanyarwanda tebatukinira ng'asooka akologa mukazi we tutabitegeera akaana akalesa agambye kale sente eziva eri zezijja olabirira omuto oyo nga bagamba tulindire paati ey'okubiri kanoko bwe kati bwe kagenze naye nga munigibadde nese yakawandiika ate bwanika mike n'abeera script writer director Semwanga Shamkani yakadirectinga mbadde vj Andre nagamba akasimu ebeera 0750528329 tusisinkane mu katundu kajja kubeera kakubiri kano ko bwe kati bwe kagenze mukama katonda bankuumire mubeere bulungi mweraba.